zinsanyuse nnyo okuba nti tuvuddeyo naffe abattawu ekibiina ttawu kino nga we mukiraba Theatrical Association of Uganda. Ekibiina kyaffe kino kye kikulembera Katemba mu ggwanga. Kakati tuzze nga tubeera mu struggles nnyingi, naye ekizibu kyaffe kye tulina ti struggle yaffe gye tulina ti abayimbi be bagenda mu ministry yaffe ya culture ba dramatist tebaboogerako. Kati ministry yaffe neberanga etutemeyeamu awo tetukoze tetuyisiza bulungi etutimaye tetuyisiza bulungi. Kati ba dramatist bangi nnyo bali waka tebalina kye balya, bintu bingi ebibatuuseeko naye nga tebalina buyambi. Kati ensonga etuleesezza tuli mu kaseera ak'okunoonyeza Baptist sente ezisobola okubayimirizaawo. Mujjukira nti pulezidenti ffe yakatusiba omwaka mulamba nga tetuperforminga, naye naye bagulawooko ku bantu era ffe twasigala tuli baggale. Kati waliwo abantu abakozesa advantage eyo, ne bagende wasale ne bamugamba nti ffe tukiikirira ba dramatist, ng'ate ba dramatist webali abadde mu field eno okumala emyaka abiri, myaka asatu mu etaano, myaka ana bagibaddemu. Kati ba dramatist bantuukiridde mu ngeri emu oba endala, ne bagamba nti bannange naffe tuveeyo tubeeko ekintu kye tulwaniranga kyaffe, kubanga ba musicians balina uma yaabwe. Drama eyina ttawu, aba firimu nabo balina association yaabwe, aba dansi nabo balina eyaabwe, aba fine art nabo balina eyaabwe. Katufe eno yeyaffe yaba dramatist. Kyetugezaako kukola kwe kulaga ensi tinaffe wetuli, temutugattika na bayimbi, temutugattika na bafirimu, temutugattika na basawo Baganda nga mukuragaddi mu association ye gye bayita Cultural Forum. Abantu abo bonna baagala bagatte wamu. Yes, tugendayo na association yaffe, tuyinza okugitwalayo neyegata ku association zendala, naye tetwagala kugamba nti ate forum eyo yetulowooleza. Mumanyi bulungi nnyo nti ttawu eno eri mu Federation of Performing Artists of Uganda, Federation y'aba artist gye bayina. Kati abantu bano baagala bakubekube baleetaleeta associations endala olw'okuba waliwo ssente, bafune kasente bagende. Ffe tufaayo naye abafuna ssente zaabwe bazifune, naye ffe ekintu kyaffe twagala kisigalewo. Oba ssente weziri oba ssente ziriiwo, ba dramatist bajja kusigalawo mu ggwanga lino batambule. Association yaffe eno erimu ebintu bingi, tuyinamu abasomesa, tuyinamu abadrama, tuyinamu abakola music dramas, tuyinamu abakola zi stage, tuyinamu ba director, aba producer, abatunzi, abatunda content waffe. Tuyinawo n'ekibiina ekirala kibayita Uganda Content Uganda Content Producer and Association, abo bakozi ba content, naye nabo bali mu kibiina ekibiina kyaffe ekya ttawu. Buli ekikwatagana ne drama kasa obeera ng'ozannya, oba ozannyira TV, oba ozannyira stage, oba ozannyira film. Kino kye kibiina kyaffe. Kakati tugezaako naffe okulaba empenda we ziri. Badde nzija wano ne njogerako ne pulezidenti waffe wa federation yaffe mukulu Andrew Benon Kibuuka, ne mubuuza ku miliyoni eza ebiliyoni ezaweebwa ba artist. Baga ba artist babawa biliyoni kumi, ba promoter ne bafunako biliyoni tano, basi bafuna sente okusinga ne bakama baabwe. Tano webukadde lukaaga ne tuvaawo sente zaffe, ne bagamba nti kati ne tubuuza ezaffe eza ttawu ziri ddawa, ne bagamba nti sente zammwe eza ttawu ziri ku National Theatre, ziri ku Cultural Center, National Cultural Center, baba wobuwumbi bubiri.
Walono mshara anite na hini baga abamu wa urunana. Neka lichofora na hini bajua esente. Kati olaba nti ekizibu chetuli na mukasera kanubuli omu. Yefako ye kati tewali muntu agamba nti tukole bintu bino tutwale ati wafechi mumaso. Kati ekibiina kyaffe kino ekize okutegeeza abatulaba neba dramatist okubazaamu amaanyi nti namwe we muli. Era oba kinaaba kiki oba sala anaatuwa ssente oba taatuwe ssente naye ffe ekibiina kyaffe kiki weekiri. Ekyokubiri ensonga nkulu nnyo eno etuludde ng'etutawaanya nti ministry mwe tuli tetukkiririzaamu. Ero jiraba ekiriza mbasawo baganda no abako abakubi benkuyo ebibishibe bityo abagundi batapo sefe sibe tuli fetuli performing artist tetwagala batugate gate na bintu bidala nolwecho mukuru saleyo nayo na joli association ya feno twagala ojiwe sente ngayo fele twagala kuita yatale twagala kwegayirira. Bobo nontu wa sente zituwe. Boba to zituwe chileke. Titugenda kudda kwega ila ya tugende sente zaba dramatist. Ate tuzinonye mubayimbi. Uma na yei nebi ayo. Na fetu yi nebi ya febi. Zivu ya febi dala. Nebi zivu ya uma bidala. So mbade nsaba awantu wa watubenega tutegira gana bulungi. Sobolo kubanti tutambuze ekintu kyaffe. Era neba dramatist mugwanga mono njagala okubagumya. Titujja kubeera wo. Era akati waloba dramatist abankubiddeko ku simu. Nga boogera ono ye mwogezi w'ekibiina kyaffe kino kitawo. Pulezidenti waffe tasobodde kubeera wo kubanga entambula temuganya. Omanya abantu tuwali yatuwa stika. Ba dramatist ba wano tuwali abafaako fabatu sobadde otusobodde mukama Katonda atuwadde omukisa mulungi kubanga bwagutuwadde ate ba generalist betusinga okukolagana nabo ne musobola okujja nisobola okuwayo information yaffe. Soka ba dramatist tuyina ebibiina 2005 buli kibiina ekibiina ekisinga okubaamu n'abantu abatono kiinamu abantu 20. Tuwelela dala nno, tuwela, ela sengate wa day lockdown, Katonda natu yamba, tugamba tugenda kusisinkana, mwae ilabie wa dramatist, be guanga yuno, bwebali. Ateba anji nyaba, abalabali guru, abalabali leader, abalabali didawa, abalabali masaka. This is an international, it's a national association. So katibali banafu abalabo, fatuba chiki lidewa no, nenga ekintu ekisinga ddala obukulu lwono olutalo lwe tulimu olw'okulaba nga ministry yatusuubiza okulaba ng'eyamba ba dramatist nye tesobodde kukikola mu bumpimpi tetuvuddeyo kulya buzibu bwebwebwo bw'olina oyagala nnyo okulowoozesa abantu nti abantu bababeera na association babeera mu kulya. Nefa association ni yafe bade wanga unokulia tekunda ba kubawa. Kwa uwida kwa ya gara. Fe tuliba gaga. Era fe letu wa gara mtulo woze se. Tibu unabubili yoniesa tunye kitu undu. Bwebutu tengu dememe. Okitegera. Fe tu ina theater za fe wano kubatu fale theater ya baatisti. Ya baatisti. Kale katukirizenti ya bayindi. Katukirizenti ya bayindi. Ne nyoko ne kitabo siye bajitambuza. Batisti bajitambuza beba nanyini bayo. Sewa mukama wange lwa HB kyoli nanti tongoberera tomfollowinga. Oyinza okuba wakayingira mu mawulire. Oba TV yakagulawo. Naye abadde bakiraba. Nti nakwata batisti nemba tuanda kwata federation inamba na nyitwale wa kadaga. Era ne tubako n'ebintu ebitono tono betuteesa. Era bemu ku byetwateesa bye bino kakati byetwagala okuteeka mu ki mu nkola. Federation weri. Federation of Performing Artists of Uganda. President wayo ye Andrew Benon Kibuuka.
nanti wabati ba mukirizamu balekeyo buta mukirizamu ne association zezamu tusa kati zino dominizi tulinza covid agwewo ate tuite dominizi ate zileta abantu abalala ku federation comedy a drama ya federation ya tatyo association didn't satisfy abachite mugendi ye president woka kati nanti chameleon wa music fete tunaba kwagala kukoka fete tukoka fete tuzanya we are acting. There is a difference between acting and singing. Kati ebya chameleon mujja kumula bamu mubuze ebibuzo byebyo lwachi federation ya dramatists teyingira mu ya music ikibuza kibadde kya bushiru ne katukikirize tugene nacho wano twagala nyo kubuza ebibuzo nga bikwatagana ku drama yeka esebo olowoza genosale ayiningira ya yigeza ko kubanti nne bafungana industry because kati likizibwa ekiri mu Uganda na dalanga chikwatagana ku art kidukira wasale nanti yes sale twagala tukirize tukiriziganye ine gwanga lifugwa abantu babiri bokka egwanga Uganda lifugwa abantu babiri President Museveni ne brother we Sale ekyo tukikirize Museveni aina byafuga ne business side wana fe ba dramatists tuli ba business people Sale kati ya tuina kochi omukono ate zino sente zetukayanira oba zetugamba zetulwanirira Baptisti begwanga lino bazi basubiza tetugwa bugwi mu kintu tuchigwamu so to amplifying edobozi lyaffe okutuuka mu government nti dala kyekyo ekyokubiri tuina ministry yaffe ya culture neye Sale culture yajiwamba eri mu ngalo ze. Yes, na shadow minister wa culture. Neye eranga sinze nfuga Sale. Sale nkugambye gwanga lino, Sale balifuga ne Museveni. Kati webo ine ekintu kyonna yagala kiyitemu kigende maaso era kugenda wa Sale. Ago ge mazima amatuufu. Agatali mu kulimba era ba dramatisti baffe kyebaagala okukola kaakati saawa eno. Singa temufuna sente zino kicho kimuyinza okukola Sengaba tutafuna sente zino. Fe field ya feri civilized. Temutu subira genda kweyambula. No. Tujja kusigalawo eranga tu advocatinga. Batuyambe tufuneke tufuna. Abantu baffe bafuneke. Pisi nze katolo bwa masina chenjagala ku sente za Sale. Kubanga nze nina. Nze nina. Neye ba dramatist abali mu kintu kino. Emitwalo n'emitwalo gy'abantu bani eyo. Babona. Era kati kyovola bakakate saawa eno tusala magezi kuba bannaffe abaana baffe bangi abali eyo twagala kufuna yoko package kye tubakolera bafuneyo akokulya naye nga bali bubi naye nga ekyo kintu sibe kyali badde kubanga after lockdown theatre egenda kuddamu amaanyi naye egenda kuddamu etya twetaaga capital twetaaga stimulation fund twetwaga ebintu ebyokutuyambako naffe tugabe bayambi abalala Ngaye bayambi abakubi ba kasoli na fene factory yaffe. Ngaye bayamba aba factories na fe drama stage is our factory. Drama yali yagwa even before lockdown. Kisinzira gwo kugamba nti yagwa. Kubanga ekizibu kyamwe ba journalist nti mwagala nnyo okwogera ku bintu bye mutakoze ko research. Kati yagwa kya gwo tojja mu theater. Ti theater tojimanyi. Tojayo. Gogama nti ya wafe kwetulia. Katukumanyi theater obzibu we mulina. Mwemulo zanti. Theater yuwaku wogana. Ye theater. No. Theater te guanga weri ere tambula. Ere inaba nanyini bayo abajagala. Ate banji mubunji. Katukwanu chetugeza kokola. Kwekula manga ba artisti wa fetuba zamu amanyi. Ngana fetu tube la ku platform wenu. Tubela ku platform za TV za